ntandise. Pastor Henry Suna, gwe wetabye mu mukolo gw'okwaniriza Maama Nabagereka mu Boston. Pastor Henry Suna owa Dominion Church e Waltham, gwe wabadde mu kutegeka omukolo ogw'ekisakati, ate gwe ng'oli musajja otegeka ekisakati. Era ntegezeddwako nti abantu abeetabye mu kutegeka omukolo gwa Maama Nabagereka bantu ba NRM abasinga. Do you copy? Ekisakati ekyaliyo previously, Maama Nabagereka yagendayo era abantu be yamiitinga baali bangi. Era Maama Nabagereka ekigenda maaso mu Boston, abantu abamwetolodde si be baali bamwetolodde the other time. Pastor Henry Suna mwagenze ne mulimba State of Massachusetts Police, ne mutwekayo aka video kali ako omukyala ke yakola, ne mutiisatiisa ntino abannayuganda oba abaganda batugenda kutuusa ku Maama Nabagereka obulabe. Njagala okusooka okubagamba ekigambo kino: Maama Nabagereka tewali munnayuganda, tewali muganda asobola mutuusaako bulabe. Oba okitegeera? Maama Nabagereka tewali agenda mutuusaako bulabe. Kati mwe mwagenze ne mulimba nti nno ka video call omukyala ke yakola, ne mukinterpretinga nti bagenda kuhatinga Maama Nabagereka. Tewali muntu agenda kuhatinga Maama Nabagereka. Bannange oyo omukyala ekyamwogeza ebigambo ebyo because ali very concerned n'obulamu bwa Kabaka. Naye kiruma nnyo okubeera nga ba NRM mwefuze ekisakati. Ebe NRM, Maama Nabagereka bwe wali osome New York awo, jukira bwe wali osome New York, abantu ba NRM they were far away from you. Ne how comes kati bwe bali closer nawe? Era balimbye n'okulimba nti nno bannayuganda bagenda kutuusaako ki? Bannange lwaki muteeka Maama Nabagereka to the extent nti mulabe wa bannayuganda? Maama Nabagereka si mulabe wa bannayuganda. Kubanga ekintu kye baali bamubuuza kyali ekintu eki: tetwagala kulaba Maama Nabagereka ng'oyoza ku munye. Kyetwagala okulaba, vaayo naawe oyogere. Bwe biba nga bye tuwogera bituufu, Kabaka mulwadde, ng'osula naye, ng'obeera naye, faayo oyogere. Ate tugaane kubuuzibwa zino enkwezenge. Because zino enkwezenge zitubuuza, abamu sina Baganda. Wamukitegeera? So, abantu abakyazizza Maama Nabagereka mulekeraawo obulimba. Maama Nabagereka bannayuganda tebaagala kumuhaaminga, baagala kumubuuza ddala mu butuufu obulamu bwa Kabaka buli butya. Bw'aba tasobola kwogerera Uganda, asobola okujja eno n'ayogera? Naye kati mwamuleese n'ekisakati Waltham temugenda kukiteekayo, mukitutte miles and miles and miles far away from Waltham. Nkakasa n'abaana abagenda okujjayo bagenda kubeera batono. Bannange biki bye mugamba? Bwe tubanga ffe bye tugamba nti Kabaka si mulwadde, kakati lwaki mulimba abantu be mujja okukyalira nti nno Maama Nabagereka abantu bagenda mutuusaako obulabe? Mulekeraawo okulimba abantu. Bwe mba mugamba nti Fred Rumbu ebintu by'ayogera Kabaka si mulwadde bituufu, lwaki mulimba abantu? Ate mmwe abeejegeza ebitentu ebitategeera, bannange waliwo ekigenda maaso mu lubiri. Ebintu bino nali ngambye mbyesonyiye. Wamukitegeera? Kakati mutadde security y'amaanyi ku Maama Nabagereka. Omukazi watu she looks frightened. Why do you have to do that? Ataba NRM mutekinze over omukolo guno. Mutiisatiisa abantu, temwagala ki? Leero obukyanga lubanga lwa mindi Maama Nabagereka, abantu abamuwelcoming ku Logan Airport baba bakyala. Mwe abaami ababadde bambadde amakanzu, namwe mwagala kugenda mu kuwundi, mwagala kugenda mu bisakati. Mwe abaami abambadde bambadde amakanzu, namwe mwagala kugenda mu bisakati. Lwaki mwagala kujjawo obulombolombo bwa gundi bwa Buganda? Kaira wono Godfrey Kasule mbobuza ngani ku Kabaka? Omanyi abantu abamu
banange kyovola banti Museveni ono bwe yatu intermarriaging abantu ne bagwamu nensa osanga omuntu nga tayina nsa banange njagala okubagamba ferulino olulimi oluganda letwayogeranga olulimi oluganda lukavalinga olulimi o Uganda mumubuze ffe abawasa abakazi abatali banna Uganda mumubuze ffe abatambudde mu banange Uganda it was very very rich nengeri gye twakoma okubeera rich n'okubeera n'ekisa gye mukomye okutubonya abonya bantu mmwe njagala nkye yalingire video kino ekintu kya Kabaka wange sigenze kwogerera omugundi omusinga wa Kasese sigenze kwogerera Kabalega sigenze kwogerera gundi njogera ng'Omuganda nze kojja omugezi ndi Muganda nakazite opista njagala otekeyo dola 5 kujeno nusfa kakati nga mvudde yawo omanyi ngenda kukola kasavu kanyama njagala muntagi ngire mwami Nsereko Muhamad Kagege Nsereko Muhamad Kagege njagala osembere ku video eno abantu be Bungereza mwenna mwenna njagala musembere ku video eno abantu be Bungereza nkimanyi bulungi nti next month tugenda kubera one conference etegekebwa omwami bamuitani oyo waliwo omwami wa NRM ategeka conference ya NRM era nategeddeko nti mwataddeko olwo kugaininga popularity mwataddeko nti Museveni agenda okujja Bungereza n'olwalero mukiwulidde bulungi nti Museveni kageza natuuka Bungereza bamukwata jeke wamuchiulira kakati mwami Nsereko Muhamad watuse de Bungereza kansubire nti mwanyinaze amanda sigwoli ne mwami Nsereko Muhamad eggulu wa sporting dwako e Canale Wharf ngo ina abantu boyagala okufera era drone yange ne ngamba nti kojja Nsereko Muhamad ya meetinze omuntu go wa meetinze aba business associate wa drone yange waba meetinze over the weekend era omusajja ono yewunya because abantu bwamazo ba meeting abo be wa meetinze wabadde waba meetinze n'omwami omugo bayita Sam Rushoke ono nga ava kuki ngava ku Uganda ne embassy Samuel Shoko onakola ku Uganda ne embassy waliwo abakyala abamu ababadde ababiri nga bakyala bano bannaluwanda era bwe waba meetings waba meetings omukyala omu abava Rwanda n'abantu abalala abasatu era bakumbangambye nti Nsereko yabagambye nti he can get them any contract in Uganda because he has power from state house bwotyo Nsereko bwabadde ogamba abantu bano nti osobola okubafunira contract because oli linked ku state house ulire mbozi so business associate yona atugamba nti Nsereko Muhamad MP from Uganda yaze n'abagamba nti asobola okubakola ki naye eno drone yange yamulabudde era Nsereko njagala okugamba meeting gye wabadde nayo over the weekend tosuubira nti abantu abo ogenda kubalaba kubanga eno drone yange ya happenings okubaba business associate be ne babalabula ne babagamba Nsereko Muhamad oli mufere Nsereko Muhamad ntegezeddwako nti onoonya nnyo obutuuze bwa Bungereza era regularly ojjo Bungereza engeri gye wawasa omukyala ayina obutuuze bwa Bungereza kati you are coming to UK regularly bakulabe nti ojja okite